Music okutandika okumuwulya n'okumwagala natandikira ku Muzeeyi Ssebadduka Omugenzi. Tandika okuwuliriza okutuusa lwe yagenda yegattibwako Bassegamwenge Baddaani Mugula bazze mpuliriza Ddaani Mugula ennyimba zayimba ntandika okwagala Kadongo Kamu. Manya nti mu biseera ebyo Lingala music ye yali akola naye nga Kadongo Kamu w'amaanyi naye nsaalirwa nnyo okuba nti yali w'amaanyi naye nga tebalina kye bafuna. Kadongo Kamu nali mwagala biki naye ng'obulamu bwawe bwagala Katemba. Nze nga siva mugundi mu theatre naye nga mbikwataganya byombiriri biwologoma ebyo oba wagimanya tandikira okuzanyiramu emizannyo abo ba Moses Katende nze nga siva mu biwologoma okusinga yali wambisaakaate mu bikaali mu byalo eyo. Kadongo Kamu yalinga wa mu byalo ng'olina okumufuna ng'olina kumutwala mu byalo. Nze ku lwange Katemba bwe yatandika okuyingira mu Kadongo Kamu ono mu shows nze nakirabanga okulinnya eddaala. Ekirala manya nti ng'olwo n'omuntu abadde anyumirizwa obunyumirwa Katemba nga Kadongo Kamu ng'awalirizibwa okujjayo lwa nsonga oluusi abazannyi bali abaabeeranga mu Katemba aba Kadongo Kamu be baaleetanga ne bayambako nabo bennyini ne bazannya. Kati olinga bw'awulira nti gundi mwali mu kibiina gundi ng'ayinza okujja olw'obuzannyo obwo bwabeerangamu. Ate nze sikirabamu mutawaana. Ssaawa Lukagga okukwatagana ne Mukiibi owa Bat Valley ne bategeka show ne baddira ennyimba za Walukagga ne baziteeka mu mizannyo. Nze sikiraba mu buzibu. Ekintu kiri kimu kyokka ekireetedde bino ebintu okukka kiri ekintu eki kuwaawaanya bintu practice teriiyo. Kibi nnyo nze semyalo okufulumya oluyimba olwa Kadongo Kamu. Nze nnyinirwo ne nduyimbira mukuyita ku mayiminga n'oluyimbira ku CD obwo bulwadde era bwe kyekimu ku bintu ebireese obuzibu. Ekintu kye njagala otegeere nti omulembe gwammwe guno mwe abavubuka mwe musinga okubeera ku social media naye ekibi nti ku social media temwagala kuwa biseera bintu bizimba bintu wabula mulina ebintu bye musinga okwagala. Ateeka ekintu ku mutimbagano nga kyabukuwemula kyabujaki oyinza okukebera mu ddakiika budakiika ng'ali mu bantu 3,000 5,000 munyumirwa nnyo ebintu ebyo ebyonoonese. Oli ayinza okugamba nti omuzeeyi ono ayogera ebyo kubanga omulembe gwabwe naye naffe waaliwo ebintu waliwo zigulamufuumu waliwo biki ebyenye naye nga mukadde wo bw'aba ne gulamufuumu mu nnyumba tojja gikwata ogikwata ogiyimbise. Mukadde wakyazizza abagenyi agiye gulamufuumu nawe tojja kujja n'otuule eyika akomewo kubanga ye yamanyanga ssaawa eti ya birango ateekeko ebirango asange nga si eriwo mwenna mbooko okutuusa lwe munaavaamu agamba nti sirina gafa gundi yakoze kye yajjanga basibattaabo n'ayimba ekyo kyennyini
nga bwe kyakwatibwa abategesi b'ebivvulu fe abakadde mwatukuba ettale fe abanyumirwa akadongo kamu abanyumirwa ki mwatukuba ettale temukyategeka shows za misana simanyi lwaki kubanga gye bali oba gye tuli nga nze tojja kuŋŋamba nzije mu show nyingire essaawa emu bbiri nveemu saa 6 nze njagala otimbe ndi ku lw'omukaaga ne Sunday show ziri 2 okuva ku saa 8 oba 9 paka essaawa emu nze nzije tetusobola kuva waka ssaawa emu nti ŋŋenda mu kivu mu show. Ekyokubiri ekibeera mu show ezo essaawa emu okuggyako bali bannaffe ababeera be bategekera emmeeza abatafuna fujjo biki ebyo naye kati bw'onoŋŋamba nti show ekiro nti 2,000 eno mu 2,000 gye nsobola abantu ababeerayo ekiro nze sisobola kubabeeramu. Uganda eno erina bannabitone bangi naye bannabitone abasinga baagala biwedde. Bannabitone omuntu n'obeera ng'obadde n'omugenzi basudde okumala emyaka 5 omulaba byakola afudde ebyuma bisigaddewo ate nga mubeera mu kibiina eky'abantu abamubeera ku lusegere noŋŋamba ndi Kabuladda esaanyeewo ekisinga okuleeta ebyo kiri ekintu kimu kyokka muzungu bw'otegeka ekibiina bw'otandika ekibiina buli kimu g'okimanyi Afrika ebimu ku bireetedde Afrika okuba nti teva mu kifo ye muzadde oba omwami awaka okubeera nga alina edduuka gaggadde lya hardware naye nga mukyala we talinnyangayo kigere awulira buwuliza edduuka liri wa Kisekka ebyo fe Abafrika bye bituleetedde obuzibu. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records tulikodinga nyimba ez'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo.